KadaamaTV tukenda kuwa tuuliza audio ebadde trending ennyo oba video ey'omuwala yali mu nnyonyi nga agamba akomawo omulimu aguleseyo ayagala kusooka gye alabe ku bbaawe ye ng'agamba love emutabudde katusooka tugiwulirize then tugenda ku discussing ekintu kino kisobola kubeera kitya bakadaama ki kye basaba oba nga gwe kadaama walisabye ne kibeera kitya katusooka tugiwulirize Bakadaama bangi nnyo abayita mu mbeera ng'eno abayita mu mbeera nga baalikayo ababagala baabwe naye ne babeera nga mu butuufu babeera ku kyeyo baba miisinga aye ne wabeerawo bakadaama batayagala kumanya nga yavaawo omusajja nga yaddukayo obuddusi nga tayagala kumanya nakikwata kintu kyonna ekikwatagana ku musajja nga n'essimu ze tazimuwanga aye ne wabeerawo bakadaama abali nnyuto n'agamba bannange ekintu nkiraba ba wange oba boyfriend wange mumisinga ne ate nina okubeera nga nkola s'abantu bali ba mirundi esatu mu bakadaama abo naye kaba tutunulira kadaama ono ekika kya kadaama ekigamba nti nze ndekawo omulimu n'enzira e Uganda singa abadde ggwe walikoze ki yagamba nti yajja kunoonya ssente naye omukwano gumulinnyi omulimu agusuddewo agenze e Uganda amitinge boyfriend ati bakadaama nga bano b'olaba nti abeera ne laava eno ye kadaama ate abeera asukuma ssente zonna wa boyfriend tuyinza okitunuulira mu ngeri ya mirundi ebiri oba n'egisukawo okusinziira buli muntu b'olowooza ku kintu kino nti omuntu ng'ono bw'omuwulidde mu voice note akulagira ddala nti ebibye byonna boyfriend we yabimala kati kitegeeza n'essente zonna z'abadde akola alina okuba ng'abadde azimuweereza amuyinamu essuubi ery'amaanyi n'enziramu n'embuuza bwenzira kusaidya baawe ddala essuubi lyamuyinamu ne baawe ddala essuubi eryo lyamuyinamu obwagazi kadaama ono obumulesaawo omulimu ddala ne baawe yalireseewo omulimu singa abadde ssekadaama n'akomawo n'alaba omukyalo ono obwagazi obwo bwenkanankana naye oba tebwenkanankana kale bugezaako okubeera nga buliniya bugezaako okubeera kale nga bwesemberezaako n'ono obwagazi bw'alina kyandibadde kituufu kadaama osuulewo omulimu odde ow'omusajja n'ogamba nti laavu ddala ekulinnye ddala bw'ogendayo n'osanga ng'omusajja gw'obadde olinamu essuubi ssente zonna z'obadde omusukumira zonna yazirya bw'oddayo n'osanga nga ssente zonna z'obadde omusukumira yawasaamu omukazi omulala yazimbamu ennyumba n'agiteekamu omukazi omulala tulina bakadaama abagwa eddalu mu nsi z'obuwarabu ng'era ebintu byekuusa ku mukwano n'ategeerwa ne bamuweereza voice note oba ne bamuweereza vidiyo nga bbaawe alina omukazi eno ne tubeerawo ne bakadaama nga tagudde eddalu mu buwarabu n'akomawo wano e Uganda n'agwa eddalu okusinziira ebintu by'abasanzeewo njagala ombuulire kadaama ono obwagazi bw'alina singa asanga bbaawe ng'alina omukyalo omulala singa asanga bbaawe nga ssente zonna ze yamuweereza zonna yazikolamu ekintu ekirala oba yazimbiramu mukazi we omulala omugole ennyumba kadaama ono obulamu bwe tebusobola kubeera kye kimu bw'ateekola kintu kibi ayinza okutabuka omutwe bw'abeera nga si mugumu gwe nga ggwe walisuubidde kyalibadde kitya waliwo kadaama ogwo twabaleeterako n'agamba nti bo baali badde nga basabanga day off omwana n'agamba baabibaddeyo nga ka holiday omuntu wadde okola ne bagamba nti aa wadde olina contract ya myaka ebiri n'eddako e Uganda weeks bbiri wiiki emu olabe ku family yo olabe ku bbaawo then okomewo kadaama n'agamba nti ye
nga n'ekyo omusaala tekinnaba kulowoozebwako okubongeza musaala y'ekyo kyasaba nti mu myaka ebiri bagambe kale buli myezi esatu oba buli myezi mukaaga gyegyo emirundi nga ena ku mirundi munaana nti emirundi munaana mu myezi mu myaka ebiri contract yo bw'ebeerako ojja kkomangawo olabe ku bantu era nga tiketi eyo boosi oyo alina okugiteekamu oba kampani yakuteera ng'erina okubeera ng'ekuteekamu tiketi ez'essatu ennya oba tiketi omunaana okusinziira bwegiba myaka bwegibeera myezi esatu esatu oba myezi mukaaga mukaaga nga yensaba ya Kadaama gwe nga gwali kirabye otya kuba tuyina obuzibu nti waliwo ebintu bye tubuusa amaaso naye ng'ate ebintu bino mu reality mwebiri mulimu bakadaama yagamba nze tonyumiza nze kasita nfuna owantu nga nkulawo nga waliwo omusajja ebisigadde ebintu biribeera birijja luvannyuma nze nsobola okubeera nga ekintu nkimala n'oyo omuntu yenna omwana w'owaka oba bbaba nga ye takifaako nga tatya ngagamba nsobola okikola n'obeerawo Kadaama yagamba walaba vidiyo fakti yali audio yagamba nti ye ayina engeri gy'akola n'abeera nga yekkakkanya yeyenga omuntu n'abeera nga yekkakkanya nesobola kulowooza nti okwekkakkanyako kusobola okubeera nga kwenkanankana n'okubeera ng'obadde n'omusajja wo ebyaddala endowooza yali badde etya gwe nga gwe Kadaama olowooza otya nkimanyi bangi abaavuddeyo ne bagamba Kadaama ono nti yakoze ekintu ekitaliyo okubeera ng'asuulawo omulimu n'agenda ow'omusajja naye tugambe kale yagusuddewo ekyo kyawedde ogwokoze otya magezi kigwowa Kadaama oyo atannakikola omanyi waliwo ebintu nga bibeera bibaddewo nga tugamba kati ekyo kyayise kuba ne bwetunaakyogerako ennyo nga ye tufunye solution era tujja kubeera nga tugenda mu maaso kyetaagisanga nnyo ne tumanya nti kino ekintu kibaddewo atannalugwamu akoze atya tujja kubeera nga tusaba oba tujja kugezaako okulaba nga tufollowinga Kadaama ono tulabe bwe yatuuse kyabadde kitya yatuuse Uganda kyabadde kitya baawe yamusanze atya yamwaniriza atya obwagazi bw'alina ne baawe bw'alina katuddemu tukawulirize Kino bakiganya twist nakomawo naye nga bamaze okulabako bakama bange bantisse bubi